buli omu ali bulungi kamera nkola. Akulindemu omuntu bw'aba akola mulinde. Abadde ogamba ki wamma? Oli ku Executive Media Real Time with Mimi. Tuli wano eno ku National Theatre we tukolera bulijjo. Njagala okwebaza aba Print Creations abakola ku branding. Eyaffe n'eyaba producer watandise okukola n'aba sponsors. Nisha portrait si toleta portrait ye. That is not good. Toleta bikopo bya Print Creations wano byatukolera. Lekera okutijjisa omugole ewiiki emu n'omuvaako. Ekyo kisanyusa ba sponsors. Ebintu bya bireete nga wano mu program tukolenga nabyo. Tegedde ekintu ekyo. Kosa aba Bubbles Beauty ne Alika Rentals oko kwe kuli aba Mimi's Glam abanyambaza kosa aba JJ Sounds tukola ne JJ Sounds wano yomu ku ba sponsors bafa batuteeka mu kasente era nga akuga screens n'ebidongo ebipya byonna byatuuse. Ndi ne Yaledi tugenda kubanga tunyumyanyumyamu wano atubuulireko ku biki ebitambula. Yaledi ng'obuze mwendi ndabika aze sikyakulaba wafuna eyo gye weekweka olina akazingako tovaayo anti nze mbeera nnyo mu studio. Kati eno ojjayo ddi? Kati eno nzijjayo naddala ku platform enene nga zino nga waliwo ekyetaagisizza nga waliwo ekyetaagisizza okwogerako kwega nsivaayo buli lunaku. Ennyimba zo nga sikyaziwulira. Abayimbi amanyi kati goyina signature. Muyimbi olumenyerawo oluyimba olwalukoledde wa Yaledi muwulira Yaledi ennyimba nzifulumya gwataziwulira ne guno mwaka mupya kati oyagala nkubirewo kati era mupya wabula ngenda kuva ku motoka ya Jalia. Jalia ayina empisa embi ezisembayo omukazi oyo atuwaate emotoka nga ate batuweerako n'amateeka. Jalia n'apa emotoka n'agijjako switch nga ndi n'abaana gwekyo oli okirabye nezikira mu kkubo wakati wa akanyigira ddala nekastopinga nga yinginte lwaki ngamba nakusasudde lwaki ompimira obudde naye ate kati gwe weereetedde ebizibu lwaki okozesa motoka ya Jali? Ate nina omulala ayinza okumpa emotoka. Tobamanyi abalina emmotoka ez'akabi labondo genda mu ba Alika Rentals balina emmotoka eza luxury ez'akabi eza buli mutindo gw'omanyi nga swaga lyerere. Balina Jeep, balina BMW, balina Audi, buli mmotoka gy'omanyi ey'ebbeeyi bazirina ate ku miwendo sala zino sente zepa Jali asobola okufuna emmotoka. Osobolera ddala nga tofunye na bizibu n'abo bantu. Mukwano mponye Jali. Alika Rentals basangibwa ku 309 Slade Street, Drogheda, Boston, Massachusetts. Bakubireko ku 978-852-277-98. Alika Rentals, rent, explore, experience. N'abayimbi nabo mupya naye natandise nayiti itiki yange ngesinna jiwulya kijja baluyita vajoli genda olunoonyeeko. Vajoli ani gogamba kugamba abasajja bave gye bali eva mu nsawo bakwatemuko mu nsawo kisuse baveeyo ko gye bali bannawe bali era nagutandise wakirabye otya abasajja muna bakunyumiriza abakazi badde baloopa abasajja temuta ssente kyekinumbira n'abakazi abasinga kati butata ssente nenagambye abakazi nti mwembeere bubeezi awo nga abasajja babawa oluyimba baluyita vajoli obasizza bwavu babeere bubeezi awo nga babawa bazirina anti abakazi bakuweebwa buweebwa bakuweebwa nesi wano mu Uganda bakuba mwabikyusa mwagala okukola anti munnange ogenda okola nga embeera ekutuma nti kola so kati Yaledi nyimba ezo zotandise ofulumya kati abasajja banaazaagala. Abasajja bajja zaagala kuba mbagambyeko ekituufu. Abagambyeko ekituufu. Kati studio eri etya? Studio etambula bulungi. Ekibiina kyammwe kyakomawa? Ekiriwa? Ekyaba producers. Ekyaba producer apawu gyeri. Ebimba mukyabinoonya? Gyeri etambula tukyanoonya byuma. Lwakuba kati twasirikamu katini nnyo tukyesetinga. Omanyi ba producer si bangu kukwasaganya. Buli omu agyewulira. Si bangu buli omu abeera ku bibyo kati ogamba kati navaayo n'ekirowoozo nga ŋŋamba. Natuuza abaproducer baali bana ne mbagamba njagala tukole ekikwekwetu. Producer alina asangibwa ng'akuba kuzina ennyimba ezibaddewo nga ziwemula akwatibwe. Igwe kennyini? Nga nze ndese ekirowoozo. Be nateesa nabo
nagenda bayita banayi tuyite mu baproducer tubawe ebiwandiiko ebyo ne bambulako n'osigala bwomu n'ekiwandiiko kyo anti bo bayika ennyimba eziwemula kwe baali balya goziranga eziwemula nenga bondooza kwe balya tewali kukulyako oluyimba luba luwemula teri byakululyako kati ate bo bagamba message ffe tugipasivinga obubi baba tebawemula ziba kati nga luyimba ki kati ennyimba ezaleeta wano obuzibu lwali lwa Gravity ne Lili Puzzle neno lw'abantu butawulira omanyi nti ebintu byagenda okubeerawo nga nabawoninga dda zinagenda ku TV nemponinga Gravity nemponinga ne Lili Puzzle nengenda ne ku UCC nze kennyini era byagenda otuukayo by the way ndi mabega w'ekyo ekintu bannange bayimbi bannange mmwe abayimba ezo ennyimba kati gwe babuuza ofuniramu wa producer okubanga ate olina b'olemezzaamu anti ekinkozesa ekyo ggwanga lyange Uganda nti ate tuzadde abaana ate bakula kati omwana agenda kukula tugeze omwana omu kwabo abayimbi nga ayimba oluyimba bwe rutyo awulire oluyimba lwo walayi tajja kubalamu magezi era jagamba naye taata ono yaliko ki oba njaga gye banywanga oba kiki ennyimba baziproducingira weeza era mu baproducer abali mwapawo abali omu mwennyini ne mutabayita kutuula nabo ate nosooka kunenya producer nga tonnanenya muyiiya kyekiri kye naggamba kitegeeza ekibiina kyammwe temukwatagana nammwe ekisookera ddala mu baproducer nti oba ŋŋambe ngiyita enjala bayala enjala eyinza okuba ennyingi nti oli ajja olumu n'oluyimba nga tetutegeerekeka n'olwokuba ono talina ssente n'agamba kankwokye bwe ziti nakkiriza okuba ebyo nkati obasanga kati ŋŋanze sigamba mbu ndi mugagga nnyo naye oyina by'otakola naye nze nina bye sikola kuba era bazindeeterako n'abazindeetera ne mugamba engeri gye basooka okusasula ssente kuba nze wali yandeeterako oluyimba yasooka kudipositinga najja tukole bwe yajja nanyimbiramu oluyimba ne mugamba kwata ssente zo tugenda kukola luyimba olwo n'omugoba kati webigwa kwatali ŋŋanze agamba bugambya landiroodi amubanja biki ng'agamba leeta tukole naye nga si kituufu era navaayo n'ekirwanyisa awo era mu baproducer abakola ezo ennyimba nzijja gwe buli producer akola luyimba olwo ojja nzijja okukola ki aye ndalaba kingi okukola ati osaaga yaledi osaaga nnyo munna abantu balowooza ogenda kukola ki mukwano abantu balowooza nno eno industry ogiyita mmere bagenda ekisooka kukuvuma abantu balowooza ekisooka bagenda kukuvuma walaba kye baakola fiina fiina walaba ekyamutuukako masannyalaze anti kakati kyoyagala kikutuukeko tukute oba banvuma oba bakola ki ekituufu kiri nti ngenda kugendayo ate mbamanyi mbalina ku lukalala era nzija buli producer omulina ku lukalala mulina buli akuba ennyimba ezo nzija bagenda laba kyogenda okukola bagenda kiraba ekirungi ekiriwo gwengaani nze nga producer yaledi mu kitongole ki oyimiridde naani agamba nti oli mu kitongole bwekiti ekigamba nti kati nzija mu baproducer mbalage kati ate we nagendera mu apawo mu kiti ki nayogera ebintu ebyo ng'asaaga ne ŋŋenda mu UCC era ebintu ebyo byagenda okubeerawo nze nabisooka namu kati ate we nagendera eyo ekyo ne kibaawo kati ate kino wali oyiseeko ku baana abo ku bayimbi abo n'obaganze nga producer njagala kubawa advice kino tekikola abayimbi kakati tetulina bayita kati nga Gravity tusobola muyita tusobola kuluyita Lili Puzzle ne bwe tujja wano ne twogera omanyi twafuna ebintu ebyangu bw'ojja wano n'oyogera n'otusa message gyali n'akitegeera kati ate olumu nabo babeereyo ate ne baddamu bubi kubeera bagenda kukutwalamu bajja kuntwalamu naye tisoke oluyimba oluwemula lwonna lwonna anti Lili Puzzle akubuuza ki ekiwemula mu luyimba lwe gwe kyewawuliddemu oluyimba loluyita mpozi ani olwemula enkuddi sana kyogere ekyo ekigambo kati ekyokka kiwemula kati olaba nsobola kyogera kati ate olwo omuzadde wange so bulijjo tubadde tumanyi mmwe mubyagala nze sibyagala tobyagalirako ddala bagenda kugawagwa ate okuyimba oluyimba olwomula oyagala ayipingira ku banno nze nagwa ddi bwe bagenda okugamba nze sigwangako nze bukyanyimba oluyimba wange lwe najja nalo tofulumya nnyo n'ennyimba zo abantu bazaagala bukyanyimba leeta tewali weekend gye nali nebaseeko mu nnyumba tewali anti bagamba abantu bwe muyimba ebyo ebyamagezi mbu abantu tebabyagala era mbu tebabawa booking anti kyekyo gwe nsoose okuwulira ng'ogamba nze bukyanyimba nsebakanko mu nnyumba weekend naddala Friday Saturday Sunday kakati oŋŋamba otya mbu ennyimba ez'amakulu tezikola nze nsanga Masaka nsanga Busoga nsanga wa nga noonya ssente
so ebyo bikwate by'abantu zikola nnyo bulungi nnyo oba omwana oyo omulabye bwe yagamba nti yabuuza Fino oyagala nkubulye sad story of my life gwe ebintu nabiyimba ebintu ebirimu amagezi abantu tebabyagala nayimba ebyekisiru abantu bampadde amaanyi kwekaza nenjala kubagamba ekisookera ddala abayimbi baakati kyenalaba obuzibu obuliwo ng'omuyimbi omu yayimba Walukaga n'agamba nti tebasooka kutuwa interview kati fe abamu twafuna ku mukisa oguyita mu interview eya music kati omuyimbi osobola omwibuuza n'obuuza liripazo n'omugamba oluyimba kyeki nga tusobola kinnyonnyola so ng'omuyimbi olina okunnyonnyola oba kubuuza what is the song ng'osobola kinnyonnyola okitegedde kati tebasobola ne bagamba okuyimba kyeki ngera tesobola kinnyonnyola so ne tusanga nga tulina obuzibu oli ava eri mu bibyo ne yeekanga ng'ali mu kuyimba bubeezi omwo naye nga tamanyi okuyimba kyeki oluyimba kyeki oba okitegedde kati bwe buzibu obwo twetaaga oba kusomesa ate bantu nnyo tubasomese nnyo abantu bagamba oyina akajanja ya ledi konka alinamu naye abayimbi bagamba oyina akajanja oyina abayimbi ababogwe boyagala okuproducinga tova ku lutalowo n'abayimbi abalala obateekako akajanja kati ewu abantu basobola kujjayo lwakajanja nedda akajanja ke bagamba kensobola okuba nga bo bakifuula nti kajanja ne kubakola bintu bulungi ye muyimbi okujja nga bwegambye najja n'olimba nga luwemula n'omugamba olwo sijja ddukoba oba eriyo omuyimbi asobola okujja ewuwo walizeko nti mu studio olabeyo omuyimbi asobola okujja ewuwo n'ajjamu engatto luumu nefuuka ekizibu bawunya ebigere abamu sikambye bonna naye abamu ngambye ke bayita akajanja nti omuyimbi oyo bw'aba aze ku recording n'ajjamu engatto ng'ewunya ekigere nga mugamba ogenda kudda nga weetereezezza kuba sijja kukola ng'ate bwe nkola ki bwempunyirwa ebigere ne mugamba ojja kudda oba nga anywedde omwenge omuntu anywedde omwenge takola kati nze omwenge umpunyira bubi era abantu beebuuza nakola nti olimba ne Chameleone olwa forever ne munayi teyanywa ndowooza yategeera ndowooza omuntu gwajja okolagana naye nti si weebyo bintu era saamulabako nti anywedde so nze bwe nti bwendi bw'ojja nga onywedde owunya enjaga kwegamba ebintu bwe bityo mba sijja kukola mulimu mulungi kuba njagala nnyo nga nkola ekintu nga nange mpulira nkikola bulungi ndowooza ke bayita akajanja naye nga si kajanja ako kuba tereeza mulimu bayita akajanja ako kwambadde neebuuza lwaki okola nnyo ne David Lutalo yakutegeera muli baaluganda Lutalo naye sigamba mbu gwe nkolera yekka n'engeri ye gye tubeera ennyo ffenna olumu lwogira bw'oti kati olugira bw'ati ng'agamba kubayo kano kitegeeza gwe oleetera Rain okwoza mu nnyimba z'oli Rain alina ebizibu bye ndowooza naye bimutawaanya ate munnange lwaki azooza tabawuwo yayoza mu bugembe nayoza mu kati anaatera kwoza Lutalo amwozezaamu anaatera kwoza muzange ndowooza taba mu studio yo si yazidde Rain simukolera nko oluyimba nalumu era oluyimba lwa Nkwale yalukolera oba mu studio ki erindowooza Lungujja ewa Devi yalukolera kakati naye nga oluyimba lwa David si lwa Rain nga bwogambye nti ayoza ndowooza ye agenda ayoza buli kimu wabula bannaaki kati nga bw'olina akajanja ku bayimbi abaana abato abajja baapukamingi baŋŋamba kyokola abakazi tikyenkola abakazi mu studio so sikiwulirako gwe sikiwuliranga nako nze ababooda babimpa wano bwe mbaga nti ngenda kyaza gundi bituufu si bituufu kati kisookera ddala kankubuulire abaana abajja mu studio zammwe ng'oli ku lisiti y'emu gwe kennyini mubakozesa kati kankubuulire kyeka mu nsi temuli muntu ayagala ssente ŋŋanzi kati bw'ojja mu studio ng'oli mukazi ng'ogenda kumpa ssente bwe nkukwana oba okyazimpadde ate tuba twejjamu buli omu okitegeera kati ate nsinga kwagala ssente kati ate mba nkwagazaaki nze bwe nti bwenkola era olujja ate Zubeda oza kulimba tetulimbirawo ogenda kuba wakalimba omwana ajja agambe nze bampita gundi oyo yaledi yankozesaako laba feyi wakutunuulira oyo omwana amanye ebyama by'abaproducer wallahi yakoze bw'ati ajja tubuulira yagenda wa
yale toyogera ng'omanyi olinayo ekizibu kyonna. Tewali. Omwana ajja vaayo. Omwana aveeyo. Era oba oli eyo ng'omanyiiko ebyo kati vaayo kale. Tewali. Aveeyo. Aveeyo. Babatenda okukomaga. So ebyo tebiriiyo. Naye nga ndowooza waliyo ababikola sijja gamba nti teri babikola. Tobiwulirako nga bagamba producers kye bakola abaana b'abandi mu studio. Era mbiwulira naye kye ŋŋamba. Apawu nayo egenda kikolako ekyo oba bunoonya byuma bya music. Ebyo byonna tugenda bikolako. Ate kati nakikwasizza amaanyi kati. Kati ndi mukulu nnyo kati mu Apawu eyo okutwala abaproducer. Kati nkikwasizza amaanyi. Amiina. Era byonna bigenda kuvaawo. Byowulira bye babba ennyimba z'abaana simanyi biki byonna bigenda kuvaawo. So wawasa? Nawasa. Omukolo gwo gwali gwa ddi? Ate waguwulira nakuyita tewajja. Nga COVID tannajja. Omukolo gwo ngujjukira. Nina nkuyita n'otajja. Nawasa omukazi mulungi nnyo. Kimyula kyana naye weeri wammwe. Wamujja eno waka. Mwana Munyarwanda. Basooka n'Omunyarwanda. Kamayi kamuzadde ebyana byeru. Wamwenna muli beeru. Byana birungi. Ebirungi nnyo era. Ndi mu buzibu nzadde ebiwala kati n'ebiwala 3 biramba. Amiina oisukaali. Ne ndi mu buzibu. Neraliikirira. Neraliikirira n'abavubuka abaava abeeyongedde. Neraliikirira bannange. Abaana bo bakuliza mu ssente agende batandika omugazi buzeemu. Mu baana mulimu gw'olaba alina talenti yo. Nga muwala ate? Muwala. Nina n'omulenzi naye omulenzi tabyagala naye waliyo omuwala gwendaba. Ng'ajja kubyagala. Eddoboozi alirina. Kati wali awo n'ogamba kuwase. Ava mu studio muvaamu kiro 9. Nze nno nawasa dda. Ogamba ova mu kuyimba kiro. Mukazi wasooka munnyonnyola mirimu gyo oba yali agitegedde? Yali agimanyi kuba namuwasa. Ng'ajja kugumiikiriza? Namuwasa gye ndimu. Era agimanyi bulungi nti omusajja ne bwakomawo nga bukya. Aba ava kukola. Tomusangangako ng'azimbye. Kuba kati ekisse relationship z'aba artists. Kyekyo. Kazi batuuka ne babeera nga bibatamye ebintu bino ebyokudda ku makya ate oba waakadda bakyaliibo ne bakukubira ate era ne bakugjawo oba waakatuuke ne wabeerawo akwagala mu studio kati ye n'atafuna budde bwo aba ali awo ne bakukuba mu ggulire yaledi yakutte omukazi amabina n'aganyiga ku stage naga naye bannange nakukuba naga naye hani olaba kati buno tuli bafumba ebintu ebimu bireke noga nti kati nze mba nkola ssente. Ebyo biyita amaka naye nga kirungi owasa omuntu ng'akutegedde. N'ategeera nti ono akumawo saawa bwe ziti eno bwe ziti so kiba kijja ttambula bulungi. So gwe bw'oba oyimba toyitayo ku mwana kumugaa jangu wano jangu okwatemu. Naye mba sibayise bajja buzzi. N'okola otya? Nenzinamu nabo. Layira wallaahi. Bulungi nnyo. Mu vidiyo ne babukwata. N'oluvaawo ku stage nzituka emisinde. Jaki. Omanyi ndi munamutiitiizi. Oli mutiitiizi? Namukwanyisa bulabo. Beba abasajja be nalimba gamba wano mukijjukidde ku Executive Media nti abasajja abamu teboogera babirabu bulabo. Gwe n'otuusa ensonga yo weyina okugenda. Gwe bakwanyisa so tewamenyeka nnyo. Gwe bakwanyisa sijjukira nti bankwana. Tolina musajja? Sijjukira. Kati gwa ngamba. Nina. Bangamba aliyo gwe bangamba. Nti nina. Mukugambe. Mungambe bagamba. Sijja kola lugamba. Olaba kati gwotidde. Sijja kola lugamba. Osobola okungamba nti neerabira. Naye nga musiraamu. Nina amnesia. Musiraamu. Era ye aba alina kuba musiraamu. Naye nina amnesia neerabira. Bw'aba naye gy'ali asobola okunzijukiza. Omuntu omulamu yeerabira. Gwe tomujjukira? Sijjukira oba nnina oba sirina. So kati music abaana nga bakaaba concert zisusse gwokola ddi concert? Era concert bannange nali ngenda kukola concert nga tuli ku lunaku lumu ne Rema.
nga bajja n'ogitimba ne tugamba ojja kutegeera nti nno amasiga abagakaaba baba tebagayise ate nga lwaki pozi wali otadde lugogo naye afrikana nakulaba ne ng'ayaledi oba ayagala kujja bantu ntondo ate lwaki abantu bwojjayo yaki najjayo lwa nsonga saagala bukubagano ate yaledi ate yalipidde ku lunaku lwoli ate twatekayo deeti yo nga simanyi nga tumanyi ti bantu bagamba wali omanyi naye simanyi wali omanyi yaledi twali tetumanyi ebyaddala bakkubirako kasimu owaayi yetuveeyo anyumizaako ku mboozi yaledi waŋŋaayi toli mutiitiizi kubanga amasimu ge nnafuna awo bino ebintu bya bulijjo amasimu ge nnafuna notuuka okugyayo konsati nali ŋŋumye naye ne ŋŋamba kusinziira ku masimu ngenda mu mpalana eno kusinziira ku masimu ge nnafuna ne ŋŋamba akankireka nga bagamba ojjeyo oba nga bakkolimira kukolima simanyi weepanka ki gwe bigenda okukusala bijja naye kati yali kukusala bitudde mu mazima afrikana wali otaddewo ng'abantu banajja kananga nnene ng'eswaza nedda nze kyemanyi ku bannayuganda bamanyi good music bamanyi good music kuba kati kanze music wange omuntu atamuwulira okujjako oli nga tangoberera ate nze mmanyi kati wemba ngenda e Masaka nensanga abantu tugeze 607 lutudde nga batimbye yaledi kati gwoŋŋamba otya nti njatimba afrikana abantu 13 balemu okujjawo nina abawagizi bange bulungi nnyo era baali bajja kujja era bajja kujja kubeera ngenda ttimba anti kati kyeŋŋamba watiira ddala barema konsati nga yaggwa dda saati ana ebivulu omwaka oguwedde ebivulu bibadde ate ne guno ndabanga ebitandise era banaye nenze Januari omanye ebirimu ne mbadde nina kyensaba era kankitabire wano mbadde nsaba abayimbi kale abayimbyeko tugeze oli muyimbi myaka 10, 15, 20 mbagambire dda nti ababbandi mutulekeeko guno omwaka si babbandi abayimbi bonna bonna bawoyeko omwaka bagambe guno omwaka tugenda kukola konsati katulekereko n'abaana abato bakoleki abato be baliwa ife abajja okitegedde kigambo buto kyaluzinga mmene babalekera abato mukuyimba nakamalamu emyaka egi mukuyimba maze emyaka 3 okujjako mu production anti byanjawulo okuyimba ne production nga toyagala babalekeremu kati mbadde nsaba abayimbi ng'oyimbye emyaka 15 10 20 muweeyoko omwaka mugambe nti guno omwaka bannange kati we baba tebagubawadde katulekere bano abayimbi abajja baba tebabawadde mwaka toyimba si tuwa nti baleme fuluma nyimba kati olina ennyimba mmeka oweza alubamu toza ennyimba ndozanga 13 bireke toyimba bireke konsati gireke okitegedde konsati gireke yaledi ishu yange yiino weze ennyimba 25 uliriza gundi yange we n'abasinza agitimbye ne bagambe nti abayimbi bano bagambe kubanga oba ogenda teekayo gundi ono najja anti kati gwe tubiveeke oba ogenda teekayo ku deeti ono n'ayingirawo ekya kathete wakirabye ne spice buli omu yakoze baata zaafiya nawulira mbu waliyo mbu eyagaanamu ani nange sigimanyi sagitegeera naye gwe giŋŋambe sio toyinza ziteeka ku lunaku lwe lumu ne zikola kyekimu kati yaani yasala zinawulira buulizi mbu waliyo ne saamanya oba yaani nga teyakola baŋŋamba nange baŋŋamba bankubira bukubizi naye nze kyembadde nsaba abayimbi osobola okugamba nti guno omwaka tuweemu bano abayimbi abajja abo bakoleko kasente yalidi atimbye mu gwokutaano ono atimbe mu guno ono atimbe mu guli abayimbi abo abajja bakole ki so tukubire ku mulanga gwekubire nze abayimbi bonna sibalinaako buzibu banna balina okukola nange sibalinaako buzibu kuba at the end of the day ffe tubakolamu ate nze balinaako obuzibu bagambe ndi bana abakulu tulekeeko naffe tukoleko wuliriza kyeŋŋambye kikino nti ogenda otimba deeti yo kati gwe bw'otimba baproducer bonna balina okugula emmeeza abasoga bonna n'abayimbi bonna kuba abayimbi nkoledde music industry n'abayimbi bonna bakuguleko emmeeza balina okugula kati kikola ekivulu totya oyina abantu already social capital waali ngenda kikola naye oba ogenda oteekayo deeti bwoti nga waliwo omulala aliwo oba ogenda oteekayo waliwo omulala aliwo ate waliwo lugendo agenda kubaako mulala ogenda ogiraba oti omwaka guweddeko era kati gulinde guggweko naye guno gwo layira tugenda kukola lwagadi ayinawo wanditadde ku afrikana ng'ali wali nange ndi wali nedda anti kyekyanzi kisaayo nalulu ebyo ebyefitina bye bikola
Yaledi ebintu bye fitina bye bikola. Muliro ku muliro. Tandika fitina. Wonoddamu ebyo ebintu bya kimpowooza ebyo. Oyina kuba na fitina. Kayitandikire kwani fitina. Bagadde oyo. Tandikire kulagadde. Gitekeyo wadde ya nnaku ebizayo nnaku ntono. Nange mukubeko. Mutimbe kampulire. Ogaye banne be bali bogambye abaludde mu ndongo. Ogaye naffe banne mutulekereko. Ng'okirese bubi. Sigambye nti abaluddemu. Ngambye abayimbyeko ng'oli myaka 15 2. Era baba baluddemu waliwo amaze emyaka 15 mu ndongo abataludde. Bateese bagambe nti guno omwaka tuguweeyo ku bayimbi abajja. Abayimbi abo bakole zi concert. Abayimbi abato. Abayimbi abato. Nalaika amanye emyaka gyo kwa buli wogamba abayimbi abo abajja. Aliwa? Omwana oyo omuwala. Nine emeka? Ayina emeka ya. Mwe bantu bawoza mbu ndi musajja mukadde. Abantu bamanyi anti Yaledi namala kuyimba. Nibagamba bulijjo ono omwana. Erinnya lyo lyadda. Ddi. Yaledi oyinza n'okuba waliwo kumuteesa. Yaledi oli wadda. Kati ulira. Olw'okuba nti nno nasooka kola production. Mu production mazeemu myaka 9. Ekyo si kyegaana. Myaka 9 gye maze mu production. Ate nze nali nakakola production bwe nti nenkubirawo hit mu production. Kakati abantu olimba olwandeeta mu production okubeera producer balira Pretty. Olwalutalo. Olumanyi? Soko luyimbe mu Pretty bidado kitanana. Ndumanyi. Olulirwandeeta. Ba myaka nga 9 emabega. Kati abantu bawulira emyaka 9 nti Yaledi yali akuba nga bagamba omusajja wadda nnyo. N'enzu ono wano bannange mwana muto. Bibedde nkubyamu emirundi 4. Ngi kati nkuzaala. Onzaala? Era kati mpita maama. Mama Zubeda. Era buli wonsanga fukamira. Ogambe maama oli otya. Olaba nze yakuwulira nga nsoma. Ng'osoma? Ompise maama. Ng'osoma? Nga ndi muto nga nsoma Yaledi nga nkuwulira. Era nga babannange oba Yaledi yaani jjukira nga bakwogera boogezi mu nnyimba. Wampulira ng'osoma wampulira ng'ofumbo? Nga nsoma. Nga nsoma. Ng'osoma kyakumeka? Oba nali mu P3. Nange. Iye. Toswadde nga tuli mu kamera. Ng'oggyeko olutalo muntu ky'omulala. Go producingidde ennyimba nga hit. Bantu bangi. Bembi bangi nnyo bannange. Bangi. Ate abantu abasinga bamanyi nnyo lutalo. Era gamba oyo omusajja wa Yaledi. Olw'okuba nti ye gwe mbeera nnyo naye ne tufulumya nnyo. Erinnya n'ettufu gwe Yaledi? Nze Yaledi. Erinnya lye bampa okuva mu buto. Ani maama wo taata wo? Mamange bannange yaliko okubikkulirwa. Erinnya lyakati kyokka baalimpa dda myaka emeka emabega. Yaledi. Litegeeza ki? Liri mu Bible. Mweriri mu Bible? Abamu tebaliraba. Ye gwe Bible ogimanyi? Mweriri. Mweriri mu Bible abamu tebaliraba? Ekitabo mu Luganda kibeera eby'omu mirembe. Kyekiriwa mu Luzungu. Eby'omu mirembe kyeki mu Luzungu. Uli asoma Bible y'Oluzungu ye gwe naawe ensi ekubi. Liri mu ow'emirembe. Eby'omu mirembe naawe tobimanyi mpozzi oli musiraamu. Niyadde oli musiraamu naye osomanga ku Bible erimu amagezi. Tulina ogisoma ffenna naye. Era nange ndi mugayaavu buno. Nze nsoma Bible naye nana Kuruhani. Ebyo ffenna buli omu aba olina okuba nayo naye. Bugayaavu buno. Bugayaavu. So kati abasoma Bible bagenda tutuyambako tulabe nti tolimba bagikeberemu erinnya lya Yaledi. Erinnya mweriri Yaledi. Ate leka naye kwefuula nnyo nti obimanya eby'omu birembe olowooza ki awo. Oyinza otulimbira awo. Yaledi omanyi kyeritegeeza? Yaledi erinnya eryo nalinoonyezaako litegeeza olusozi naye nga lugimu. Otegedde? Oli lusozi olugimu. Ndi lusozi olugimu. Buli kyonsimbako kibala kyova olaba buli luyimba lwenkwatako nti luno ndukubye. Olukuba n'oluteeka wali. Tebayiti. Buli kyenkwatako olusozi olugimu. Olusozi lulabika nnyo naye nga lugimu. Olusimbako kasooli, olusimbako lumonde. Lyerinnya lyange kyeritegeeza Yaledi. Music industry gwe nga producer mu myaka awo ng'esatu mu maaso kati ng'okusinzira kati bweri. Kubanga omukulu bamuyitaani Nisenri yagambye yeewuunya okuba nti kati concert ziyitiridde nga abayimbi tebalina nnyimba. Era n'agamba kyannaku okuba nti kati n'alina concert alina w'agenda okugenda afukamire asabirize mpaayo.
kati mbu n'atalina hit ayi akuba concert mbu bino ebya 10 years of gundi mbu olina okuba ng'omaze industry ng'owummudde okugamba nti kankole 10 years obanga ava mu kintu. By the way nsobola okubeera emabegaawe olw'ensonga nti omuyimbi olina okukola concert nebya 10 years siyinza biwakanya 10 years 15 years biki 20 years siyinza biwakanya naye ng'omuyimbi yenna kati tugeze concert olina ogikola nga olina oluyimba ng'owulira nti n'abantu bagenda kujja bakole ki ng'obaleetera kivulu edda ffe twakuliranga edda ng'ebivulu tugeze muzeyisi batabakolanga ebivulu ng'ayinza okujja awantu guno omwaka najja n'ekivulu nga bakiyita n'abawanuka n'akomawo okujja najja ne gundi dole w'omwana oba n'akomawo bwe bityo engeri gye bakolanga alubamu bwe zityo so nga osuubira nti nno kubanga concert abayina album gy'abawa kubanga bwe yazannya n'abanuka bwagenda omuyimba ku stage si bwagenda okuyimba dole w'omwana kati nojja ng'osuubira ekyenjawulo kati ate ekyavaawo kati mukubayo akayimba kamu n'okola concert ekitali kibi bali bajje balaba akayimba ako wali otegeeza ki n'ekyeŋŋamba beera ng'okalina kati n'ensi eno yabadde agati baluwa batabulina ngani simanyi gwe yabadde agamba nange mbadde nkunyumizaako tumugeyeeko mbadde mmanyi tekyakusanyusizza waliwo be tekyasanyusizza era ne bagaa talina na moral authority yonna eyogera ku ebyo buli muntu alina okwogerayo ekyafiiringa naye nange byenjogera wano byenfiiringa nga naye bwogenda okukwata ku bawemula sibaagala nziza muntu awemula lonna nga luwemula siwulira yadde kapaati akamu bwe kati siruwuliriza era obo tujja kulwanagana paka kuwulira bubi producer jangu okole njagala ogamba abantu akagambo kakasembayo otubulire social handles zo n'obuyimba bwaffe obupya abantu babunoonyeeko. Kisookera ddala agenda ku YouTube channel yange eriko ya Lady Producer onoonye music wange music atawemula music omulungi gwe baakuba obulungi gw'osobola okuwuliriza ebbanga lyonna zomanyi nnyimba zange zikula bukuzi osobola okuliwulira leero n'otalutegeera n'oluddamu enkya n'ogenda kate bw'olutegeera lulinga gundi ennyimba zange zibanga kikajjo okiri eno kijja nga kigira mpola okituukira eno wansi kati nafulumiza akapya bakayita vajoli mugende mukanoonyeeko kayimba kanyuma nnyo then omwaka guno katonda nga mubezi waffe tujja kufunayo concert. Amina. Confirmed and sealed. Confirmed concert egenda kujja omwaka guno muteremu essaala kagwake keetonye olina ogikola. Amina. Katubeerekereze bannange ate omuntu agenda awummule bukko agende ewa bbaawe. Are you seeking exceptional education for your child? Look no further. Valua Education Center Kitiko Kigo warmly welcomes students from kindergarten to top class. Our dedicated teachers, nurturing environment and academic excellence ensures your child strives. Join our learning community engaging lessons. The path of success begins by taking the right step, and that's why Valua Education Center offers from when your children begin their journey. We provide the best, not only focusing on academic excellence but also other practical life activities. Enroll now for excellence. Executive Media. Focus, innovate, succeed.